Mkwani rizanyo, mkwano gwanga macha haguru na kore mandi, yonajo sinzi deno kiriza o kutambula na urutimbe, babuelu tiono ulwa Kaus TV. Hatu kiriziganyo budde buno, tumaloko damo kuchara kumondamu gwanga ya Syria, o kutunulira development seziri umuchisera chino, nga utunulira engiri umukule mbeze jibuwa chusemo. Aba yekira, bweba tiono nga basibudu kutuwa ganya. Obukulembeze bwa musajja mukuru amanyiddwa nga Bashar Assad. Baba yekiranga bamaze okubanga batereredde mu kibuga Damascus agafa ku musajja mukuru Bashar Assad. Geega tukakasizza nti obudde buno ojja musanga mu kibuga Moscow ekyeggwanga erya Russia. Nga gye amaze okubanga akasiddwa nti abukalidde ssaako mukwano gwange ne famire ye egye basazeewo okubanga bwe batyo mukwano gwange bawaŋŋangukira. Government ya gwangi ya Russia bane mazo kubanga weti bawadde asylum okutuuka okulabanga lwaki bawangalira keyo oluvannyuma lw'okubanga emiwunyo gy'abaguddeko wali munda mu gwanga lya Syria. Obukulembeze wa musajja mukulu ne butuuka okubanga bwe butyo bwakomekerezeddwa. Okusiya ku mawulire ge tufuna gano gakasizza ng'abakulembeze ab'eggwanga erya Russian Federation webasobodde okulabanga lwakiri Bashar Assad ono mukwano gwange bamwaniriza era ye ne famire ye gye butuukidde obudde buno nga munnange balina olukusa okuwangalira munda mu ggwanga erya Russian Federation bwe batyo nno nga bwe bakyetaaga. Okusinziira ku mawulire ge tujja mu bukulembeze bw'eggwanga lya Russia, Assad ne famire ye batugamba nti kino ekyokubawa asylum kyakoleddwa based on humanitarian considerations. Omanyi ssebo asylum tebamala gajikuwa, bwe bagikuweera wonna wabaawo ensonga ziba zeesigamiziddwako. Omuntu ono munnabyabufuzi baagala kumuttira mu nsi ye n'olwekyo katumukuumireko wano. Omuntu ono okusinziira ku mbeera gy'alimu olunaku olwaleero yeetaaga okubudaabudibwa n'olwekyo leka tumubudamizeeku wano. Kyekyo ne kye batuuse okukonsidalinga basajja bakulu ab'eggwanga lya Russia ne bagamba nti Assad wano ajja tuuka okuba nga awangalirawo bulungi. Minisitule y'ensonga z'ebu nayo eggwanga lya Russia etuuse okubanga bweto ekakasizza bino ne batuuka okubanga mukwano gwange bakikakasizza nti omugagga wali wano era talina buzibu bwonna era ajja kwongera okubeera emirembe mu kaseera kano ng'ali mu ggwanga lya Russia. Abamawulire okuli ne Al Jazeera waliwo munnaabwe gwe bayita Yulia Shapovalova ono yatuuse okubanga bw'ati akwata olukumu lusimu n'atuuka okubanga aluwulugumyayo. Eno gyatuuse okubanga naye akakasizza nti wali kubuusabuusa omugagga bw'atyo gy'ali eyo era bano nga batuuse n'okubanga basaba ab'ekitongole ekya Reuters News Agency okutuuka okubanga beekuba mu kifuba basobole okubanga lwakiri basazaamu ebigambo byonna ebadde eby'obulimba bye batuuse okubanga boogera ku musajja mukulu nga bagamba ayinza okubanga yafiiridde mu kabenje k'ennyonyi. Banondo bagamba nti olugambo olufaanana kongoro lubuzaabuza era lwalubiriddemu okwagala okubanga lwakiri lumenya emitima egyabo bonna abadde bakyakkiriza musajja mukulu amanyiddwa nga Bashar Assad abadde omukulembeze w'eggwanga erimanyiddwa nga erya Syria. Biba bikyaliwo ebityo ge tufuna mu bannaffe ab'eggwanga lya Amerika bwe batukakasizza nti obudde buno bagezaako okubanga lwakire batunuulira developments munda mu ggwanga erya Syria okulaba na butye bayinza okugezaako okubanga lwakire bakwasaganya ensonga ezo. Joe Biden asobodde okubanga ayogera ku situation from the White House mwasinzidde n'agamba nti kana kaseera ke tulimu olunaku olwaleero is a moment of both opportunity and risk in Syria. Akaseera kajjudde omukisa omuntu gw'osobola okweyambisa munda mu Syria wabula ate kajjudde mukwano gwange n'ebisoomooza binene nnyo. Agamba nti bonga ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Amerika basanyufu olw'embeera eno gye balabye nga waliwo abakulembeze abasobodde okubanga beewo mulimu ne bajjako omukulembeze bw'ati mukwano gwange omukyamu ne batakikumya mu bigambo wabula n'ebikolwa ne basobola okubanga bwe bati mukwano gwange bakiggusizza. Omukulembeze wa Amerika Joe Biden agamba budde buno tuli mu kuwuliziganya ne gavumenti empya emaze okukwata obukulembeze bw'eggwanga erya Syria okusobola okubayambako okumanejinga akaseera kano ke balimu ak'okusoomooza ate kaleme kufuuka akaseera mukwano gwange akayinza okuleetera eggwanga okuserera okubanga gwe katyo nno kagwa mu nnyanga ate kiyinza okwongera okuttata n'eggwanga. Asoba tugambye if this is a peaceful transfer of power asenga kino kibeera bwe kityo ne kiba eky'okukyusa obuyinza nga kibeerawo mu mirembe nga kikulembeddwa mu bannansi b'eggwanga erya Syria katubagambe the US could pledge humanitarian
to rebuild this country. Fetwe yamanga abigwanga iria America. Tujja kubanga tuwa kubuyambi obunagezaako kubanga lwaki bakwasaganyako na ddalo kubanga muddamu okuzimba eggwanga. Asono olwekyo twagala okubanga tubategeeza nti n'amagye gaffe agabajasi mitwa abajasi lwenda lulamba abali nate ku besi zaffe ez'enjawulo munda mu ggwanga erya Syria abajasi bajja sigala nga bati mukwano gwange gye bali. Ye komanda owa Central Command ye CENTCOM eryogiri abasajja baggwanga lya America erikolera operations mbitundu bya Bolabo ono bamuyita Michael Kulinda avuddeyo n'agamba all organizations in Syria should know that the US will hold them accountable if they partner with or support ISR in any way. Balina okukimanya bonnaabo yadde bawambye obukulembeze tukimanya eriyo ebibinja eby'enjawulo naye kyonna ekinaasitukirayo ekibinja mu Syria kigezeeko ate okukwatagana ne Islamic State tewali kubuusabuusa ekyo tugenda kubanga tukikoleko n'amaanyi gonna tetugenda bakkiriza ate kubanga bafuuka obaolyawo ekifo ekigenda okubanga kibudamya mukwano gwange abatujjuba ensi eno ali n'embeera bwetu bwekyagenda maaso n'okutambula munda mu ggwanga erya Syria kati n'ekimanyiddwa nga amaka g'obukulembeze bw'eggwanga lya Syria abanene bano seba bawambye obukulembeze baagatuuseemu wadda ne bagatunuulira n'eriiso mukwano gwange lifaanana okubanga lyesunga nabo okutandika okubanga basulako mu makasebo amazitonga gano omusajja Saadi gabadde agenda maaso n'okubanga bw'ati awangaliramu. Asoka tibano bagamba obudde bali mukati olwaleero bwagezaako okulaba engeri gye bagenda okutandika okubanga bazze eggwanga lino mukwano gwange mu nteeko ekikwatagana n'abantu okubanga basagambiza kw'okubaddeko kyaliyo ddala okujjako nti ekyenjawulo ekirabiddwayo abantu bano abali mu kuselebratinga tugenze okumaliriza nga bakutte ebipande mukwano gwange ng'ovudde ku byasadi bali mu kuyuza naye ate bakutte n'ebipande ebiriko musajja mukulu Tayyip Erdogan bakafaananyi ng'omukulembeze w'eggwanga lya Buturuuki ng'ekifaananyi kye abantu bagenda mu maaso n'okusagambiza nakyo bongera okubanga mukwano gwange bakiwa ekitiibwa munda mu ggwanga erya Syria batambula nakyo bwe batyo bakiwanika mu bbanga akabonera akoleka nti omukulembeze w'eggwanga lya Buturuuki Tayyip Erdogan abadde ensonga nnyo mu nsonga eno ey'okuggyako omukulembeze Bashar Assad abadde akulembera eggwanga erimanyiddwa nga erya Syria. Yo gavumenti y'eggwanga erya Iran naye eyisizza meseji yaayo n'egamba talina buzibu n'abo abaawambye naye nti enkolagana ya Iran ssaako n'abo abaawambye ejja kusinziira ku nneeyisa yaabwe nga bw'egenda mukwano gwange okubeera kuba n'asinziira okugezaako okubanga bapima balabe oba bantu abakolaganika nabo oba nedda. Yo UN Security Council egenda kubanga esinkano olunaku olwaleero naye mu nsinkano eno okusingira ddala bagenda kubanga boogera ku nsonga ez'eggwanga erimanyiddwa nga erya Syria era nga bannaffe ab'eggwanga erya Russia be bataddeyo isu eno UN Security Council etuule egezeeko okubanga bw'eti etunuulira ensonga ya Syria n'okusala amagezi okulaba butya bwetesaanidde kubanga bw'ekyo ate mukwano gwange evaamu akabaate konna. Nkusiimidde ddala olw'okusalawo okutambula n'olutimbe olwa Kaus TV.